kakati manange tugenda kuogera ku Masaka. Kubanga kati Masaka fe Masaka bamu tuli bagenyi muno. Naibo tunebyafaayo batugamba nti Masaka ono yayisibwa bubi nnyo lw'ensanvu mu omwenda otalwa maamulako amiini. Nawo mujye kinaana Masaka yali bubi nnyo ebizimbe Masaka byakubwa era okunoonyeza kutulazeo abaaliwo batugamba nti nno Masaka ebizimbe kumpi ekitundu ky'ebizimbe kyakubwa. Katuli basanyufu olw'abagagga abato abatandise tuzimbira ebizimbe nga za Akedi, Mutakedi, Kayondo Plaza, Haji Mpuuga. Baina ekyamaanyi kye bakyusiza nnyo mu Masaka. Tweyazanye tweyazanye. Ng'ekireetedde Masaka okulaakulana, abantu b'e Masaka tetunyooma mirimu. Buli mulimu tugukola. Tetuliko nti oba kuyola kasasiro titugunyome tugukola. Kibuga kya Ssaabasajja kirimu abantu abakola enkulaakulana n'obwegasi, ab'omwoyo gw'eggwanga abakolera awamu. Era tuli tusanze ku mirimu gyaffe, tuli mu nsenene zaffe, tukola bulungi. Tetwematira mirimu, ky'ovula nga tukulaakulanye. Tata, tuwe ekifaananyi. Biki ebyaliwo Masaka emabega awo? Ekituufu abasajja baali baasekula ekibuga kyaffe. Masajja ki? Abakombozi. Tukubaganye nakyo okulabika nti tukizzaawo kumpi kukobagana na Kampala kati twagala tugezeeko okutwalaganya ekibuga kyaffe. Abantu abalowoleza mu Kampala baddeeni bwaffe tubonayo balungi. Simba wakati, tuweko ekifaananyi kyaliwo mu Kampala, I mean Masaka, yali atya ku biseera by'olutalo olwo? I'm a big guy. Buli muntu ali mu Kampala de wabo ja kwesanga abagagga abasinga badda Masaka. Masaka abantu be Masaka tuli bakozi, tuli batetenkanya, tetweganya. Ate n'ekirala, abantu be Masaka balengera ekintu ky'omu maaso ng'abantu ab'ebitundu abalala tebannaba kubiraba. Kati wenkuba ekyokulabirako mu Uganda yonna kati abantu buli wamu batega ensenene naye baaziteganga Masaka wano wokka nga weziva mu nnyendo. Kitegeeza nti abantu b'e Masaka batunuulira ebintu ebivaamu ssente nga batebannaba kukola ki kubiraba. Era nkukakasa mu bbanga ndowooza eritali ddene abantu bangi bagenda kuba bava e Kampala ng'ate badda Masaka, kubanga sipiidi gye tuliko ebizimbe mubirabye tukoze nti tubizimbye ate nga tukyali banyiikivu mu ebyo bye tukola ki bye tukola. Tweyazanye tweyanzige. Namunaffe gwe alaba Minibuzz ku bukedde wano. Yes, tuli ku Masaka naye Masaka ono gwe twogerako ye Masaka yayisibwa bubi mu lutalo lw'abakombozi. Bakuba Masaka, abasajja bakuba Masaka nga bagikubisa ekiruyi. Era okunoonyeza kutulaze nti nno ebitundu 50/10 Masaka ebizimbe byakubwa. Era batuwadde ekyokulabirako nti ebizimbe byakubwa mu Masaka ebizimbe nga Tropical Inn yakubwa, bako Uganda Commercial Bank building yakubwa, Tropical Inn yakubwa, Chief Magistrate's Court yakubwa, Municipal Council yakubwa, Provincial Governor's Office zakubwa, District Headquarters aziza akubwa, n'ebizimbe birala bingi nnyo. Ne Post Office, Police, n'engudo nezoononebwa. Naye kati bwe twogerera wano bannange, Masaka si oli ali wano mu bwino. Tubuulire madamu. Bana Masaka batubuulira. Masaka kyekikulaakulanyiza Masaka. Bingi wakati ekyo kirungi nti baabikuba kibi nnyo, naye kati bafubye nnyo okulaba nga babizzaawo. Wakati buli kizimbe ky'otunuulira edda kyali nga kibi nnyo, kati ng'abawali Crane Bank kyali kibi nnyo, abawali Barclays nga kiringa kifulukwa. Naye kati Mukama mulungi, bafubye nnyo basobozeseza abaliwo okubizzaawo, abawadde ku ssente. Bantu bangi businesses zitambula bulungi kati zizibu nnyo okutunuulira kati n'osanga nti kino kibaakuba nti kiri awo kiyimiridde ddala kikyaliwo. No, bafubye nnyo okulaba nga babizzaawo, embeera eddewo. Tweyanzanye tweyanzige. Naye akade mu kunoonyereza abantu abamu bambi tutasobodde kubeerako nabona. Batugambye nti ebimu ku bikulaakulanyiza Masaka nti Masaka bo tebaboola ng'anda, tebasosola mawanga, Masaka tebasosola madiini. Ekintu kino kiri kitya kituufu? Ekintu kino kituufu. Nze nva Mbarara naye ate ndi Masaka.
winkolera wembera era wensuubira okubeera so singa badde basasula mu ddiini nenenanaki singa siri wano kuba siri muganda naye ndi wano tolina mbojja nyina bantu sina lutalo tukolagala banjagala nnyo nabo mbagala ekibuga kya Uganda ekyo ogerako kujjako bulungi byere nze siri muna Masaka naye Masaka nokonga kati demba yasudayo business namuli ya Masaka Yes, tuchage na maso nyo tuogera ku Masaka enkula kula na abantu bena Masaka katugendeke eri omwami Emmanuel Mugisha ye abeko kya tugamba ku nsonga eno. Nze kulwange ndoza ensonga nyingi ezireetedde Masaka okulaakulana naye nga mbingi mulimu nze ensonga gye nsingira ddala manyi nti abantu b'e Masaka bantu basuubuzi okuva edda n'edda bantu balimi ate ensangi zino batambudde bagenze mu nsi nyingi bagenze zi Dubai bagenze China bagenze Japan so bayize bafunye ebyokuyiga bingi ate bwe bakomyewo ne basalawo ebyo bayize babiteeke mu nkola kyekyo kulwaki tulaba ebizimbe bingi bitandise okuzimbibwa aba balina ensimbi abasuubuzi balina kye bayize bayigidde n'enkuba naawe ab'e Kampala bategedde nti bw'oba okola tokola kintu kimu kyokka tosuubula naye ate n'ensimbi olina zisiga mu bintu ebirala bisobola okuleetera ssente endala ate okuva edda n'edda abantu b'e Masaka era balimi bw'atanagenda mu dduuka asooka mu lusuku lwe olw'emmwanyi olw'amatooke n'asooka akola ku mirimu egyo so emirimu egyo egimusobozesa okubeera ne ssente ezeeyongera ku ziri z'akozesa ng'asuubula and of course tuyinza kwerabira nti eddembe eririwo ensangi zino gavumenti etaddewo embeera nti waliwo eddembe abantu balina eddembe okukola bye baagala so nze ndowooza ekyo kiyambyeko n'abakulembeze b'ekitundu tulina okuteeka mu maanyi ebyo abantu services ze beetaaga gamba ng'enguudo gamba nga street lights gamba ng'obutale tubuzimbe tubukole tulabe nti abantu babeera mu mbeera ennungi ze beenyumirizaamu batugambyeko nti no e Masaka mu mirembe gy'enkaaga mirembe giri egyedda gy'ensanvu mutandika nsanvu mu gumu kujja wano mu maaso awo batugambye nti no ebintu ebitundu nkaaga ku kikumi abantu bano baalina amamotoka ng'etteeka buli muntu alina emotoka mu maka ge ekintu ekyo kituufu taata kyogereko ekituufu naye era ne leero abantu manyi ab'e Kampala batwegomba nnyo baka tulaba omuganda wange mukoza alina bbiri mukopi naye nga zikola mukozi bibi bazivuga bugaali mu butuufu nze jagamba nti bannamasaka bakozi nnyo bakolaki kusinziira ku bintu byendaba basuubuzi ate balimirwa kuba nti ennaku zino munaye omusana gwayaka ebitooke ne bifa n'emwanyi ezimu ne zifa naye munaye baadde bagezezaako okukola kubanga ndaba nga enkulaakulana nnene nnyo nnyo information katono ebintu by'obuvubi e Masaka bitambula bulungi era n'ennaku zino twafuna amaduuka ag'amaanyi nga Kalungi Enterprises timba twatandika n'okulima ebyennyanja kati wali tulina Senya Farms ya Brother Sechewa bivamu sente abantu bafuna emirimu ate byangu okufumba ate kyangu okujja kwegamba naye babiseera ebiri ku busere naye kwegamba nabyo kubifuna tuyanzege era kubimu kubikola kunanyiza Masaka bannafa abamu era kunonyeza kutulaze ntino batuga matino ekikola kunanyiza Masaka ntino competition irabaga nti Masaka babageragiranyiza n'aba Yudaya nti abaana abave Masaka eno business bali bazitadde mu ki e Kampala nendi katibatani sokola ki okudda kati mulina byomanya abali mu Kampala eyo nga bakomyewo eno mwebali katonda disanzi atunda ngoye yali agenze e Kampala nakomawo ni wankwade nga ne Kampala inaya makanda abo basebalamu ni wankwade bali Kampala nini muno bali branches bali kamu wano branch bagulamu ebizimbe tuina mutima general store tuina segikayo oyo kayondo akulira
abasubuze Kampala ekibiina kya Kasiita balina ebizimbe muno balinako n'amaduuka ne vice president second nayina mwebizimbe byeyatikuli n'emifaliso uzagenda kutandika otugabira mu campaign tujja kuba basajjuye kakati mukaseera kano Masaka tugira byakulaakulanye yanabaga nti no bagambye nti kubiku bikulaakulanyiza mu Masaka okulaba nti waliwo univesity zize era basonzeko olunwe ku Mutesa 1 kakati biki ebirala byemulaba nti mugamba ebintu bino singa babyongeddemu oba singa bayongedde okubitumbula byemyuku bijja okwongera Masaka mu maaso kubanvujja okutundanga emwanyi kibooko waakiri batunde nga wano tulina ebyuma ebikola kaawa tutunde na fenesi cafe Mukebe kwa mtuwala te kilo chile emu ya nkumi bile ya chivogo ojijamu nesikafe mikebe ena nojitunda mtuwala nofu ni mtuwala ena so nzindi wa chilo ozo nisinga magi chigozi yo mchala kulira ebyo busubuzi eyali neono mchala Ameria chamba nebajja nebatukulaakulanyiza industries ze zitugula mu kwatu aina crepsi nevao kakati abantu bali mennyana nana sibula mu divo so singa bazitwala wali n'obutunda nebakola mu passion juice abantu netunywa netweyagala so ekyo industrialization kusonga yeyetaga nyinisebo mukama muganda wange nga bwayogedde ku kya industrialization ekyandi sokeddo okukolebwako e Masaka nze ndowooza kubeera nti tusobola okuba n'amasannyalaze kubanga naffe abalina emirimu emitono gye tutaddemu nga gyetaaga amasannyalaze e Masaka amasannyalaze tegabeerako yesi twogera ku Masaka kuva mu lutalo lwamwonoona olutalo lw'ensavumumwenda paka wano wetutuuse wetwogerera munnange tulabika nga munnange ebigambo by'abantu biwulire abakulembera Masaka yesi abamu twasobodde okutuuka wakubatuukirira ne boogerako ku nsonga eyo naye tubasaba nti mwongeremu amaanyi bannanga balina kyemwekoledde era bebazza nnyo abaana abasomye ne mudde Masaka ne mukola namwe abewadde nti afe tujja genda ku mawanga katukulakulanye Masaka mwena tubebazza nnyo katuumulemu.